Musajja agenda okuwasa. Bino wabiraba ku mukazi. Nkwekaliridde towasa. Ekisookera ddala. Bw'olaba omukazi oyo nga si mulungi ku gwe. Nkwagaliridde toweekaka. Tomuwasa. Ng'obulungi bwe bakulaga bulage. Tekalabe. Kalina amafiga. Nga gwe tobiraba. Babikulaga bulazi. Mukwano gwange. Teri muntu yenna ateekeddwa kulabira bulungi bwa mukazi. Gw'olina kuwasa. Obulungi bw'omukazi gw'olina obwerabira. Ye mukazi gw'ojja okwagala forever. Omukazi owookubiri gw'otateekeddwa kuwasa. Togeza n'owasa omukazi eyeerabanga akuyamba gwe obuyambi okwagala. Nkwegayiridde togeza. Lwaki omukazi oyo ogenda mulaba otya ayeerabanga akuyamba obuyambi? Omukazi oyo eyeeraba nti mulungi nnyo. Alina abamukwana bangi era nawe okukkiriza akuyambye buyambi asobola n'okufuna abasingawo. Oyo togenda mufuna musanyu na mirembe. Omutegeera otya? Ye mukazi gw'ogamba nti njagala kino nenaganze njagala kiri. N'omugamba kino n'agamba kiri. Kikole bwe tuti nti ani kugamba aba akunyooma. Togeza no kamabenga mulungi afaanana atya nga bamuyiwa mukamazi ne baganywa naye nga takuwulira. Ng'alabanga gwe gwayamba obuyambi ng'akujeemera takugondera. Mukwano gwange leka ekinene kyawanga kigende nga kikunta n'embuyaga. Towasa. Omukazi owookusatu gw'otateekeddwa kuwasa. Omukazi gw'olaba nti mubi. Amazima nga omulaba mubi naye ate abalungi b'oyagala bagaanye. Mulemye okukwatagana kyokka omubi yakkiriza okukwatagana naawe era ye yaakulaga nti akwagala. Mukwano gwange omusajja tawasa mukazi gw'alaba nti mubi. Omukazi gw'olaba nti mubi takkolera. Mukwano gwange yaddi akkolera ebirungi ebifaanana bitya? Tomwekakako kubanga neewe bunaaba ddi obufumbo bwakufa. Erusa tukena okuvumaganyisa nti oli musajja wa mpisa mbi atasiima atamanyi kukwata bakazi. Kumbe wawasa mukazi gugwe walaba nti mubi n'olowooza ojja kuyiga okumwagala. Omusajja tayiga kwagala mukazi gw'atayagaliddeewo mu ntandikwa. Oba omusajja tayagala mukazi mubi. Asembayo gwengenda okukomako. Omukazi akusinga emyaka. Katonda yatonda omusajja awasa mukazi muto. Omusajja gw'asobola omukazi gw'asobola okwagala alina kubanga muto. Ng'omulaba ka baby kana ka mami kana ka daddy yakukwasa ekisa ku mutima. So nono gw'olaba nti mukulu nga mubutuufu ogw'okumwagala olaba nga alina kyakusibwa obusibi nga kugamba olaba wakuwa nati sweetheart I love you so much. Omulaba nga yasoose okudiba n'alyoka ajja gy'oli